Bwebitambudde tugenda kwali MPG nate ebyokusoma ebyayo bikyali bya kiwogwe naddala bwekituuka ku mutendera gwa secondary. Kino kivudde nate nga amasomero agamu mu bitundu ebyo bwekituuka naddala ku nsonga z'amasomero ga secondary galuwala nnyo era nga bagamba nti primary bo bagezaako okuba nti oba oli bayinako okusinziira nate ku batuuze. Kino bagamba nti kiviriddeko n'abaana okuba nga tebatuuka ku masomero bazannya pool olw'engendo empanvu ze batindiga. Baagala gavumenti eyingire mu nsonga eno. Bw'abadde alawuna omuluka gw'ekafumu okukakasa oba ddala abayizi bazzeeyo ku ssomero n'okulaba embeera amasomero gye galimu, ssentebe w'abassentebe mu disitulikiti ey'Empigi Ismail Kintu abazadde bamulaajanidde nga bwe batalina ssomero ya secondary ate nga n'amasomero ga primary ge balina gali mu mbeera mbi bwe batyo ne basaba gavumenti ebajune. Essomero lya secondary kiriweezezza ekizibu. Tuyina ebibira bingi, ekyalo kyaffe kumpi kiri mu kyondo. Ogende e Kalagala waliwo ekibira Kaniira, ogende Lukalu waliwo ekibira Nakivubo, ogende Seeta waliyo Munywa Ng'ombe. Byonna byonna bibira tuli mu kyondo naye tubadde twetaagayo ku secondary ku kyalo kyaffe eky'Ekafumu. Secondary tubonyaabonya nnyo, tukeera mu kiro, abaana bakeera mu kiro ne bagenda Mpigi Kalagala. Ate nga tulina ekizibu kyaffe tulina ekibira. Abaana kati Ekafumu basiiba bazannya poolo nga balumiriza nti engendo empanvu ez'amasomero z'abakyayi emisomo. Bonna baabo batudde abaana naye nga singa secondary zibeera Kafumu. Olugendo lunene ate tuyitamba ebira yonna Kalagala bibira, Seeta bibira ne Lukalu bibira. Kati ekivemesezza okusoma senga amasomero gali eno mu kyalo senga tusoma. Wakati ng'akyalawuna Ismail Kintu atuuseko ku ssomero erya gavumenti erya Namabo Primary School, wabula abasomesa basanzeeyo bamutottoledde ebizibu bye bayitamu ebibalemesezza okutuusa obuweereza obulungi eri abaana. Ebizibu byo tubaddeko n'ebiwerako naye ekisingira ddala classrooms zirimu enfuufu, teziriiko madirisa n'enzigi n'ekyemisana ku sayidi y'abaana nakyo kitusumbuwa nnyo, kozze kwogatta n'amazzi ge kijja mu lugendo oluwanvu. Abasomesa nabo tebatumala. Munnabyanjigiriza Esther Nakiganda Mukisa aliko obubaka bw'abawadde ng'abazadde. Kubanga abazadde abasinga kyendabye tebamanyi nnyo mugaso guli mu kusoma. Gavumenti yali baddeko bakansalazi beesindika mu kitundu nebaako omuntu kyomu ne bannyonnyola abazadde kyekirungi ekiri mu kusoma. Ssentebe awadde obweyamo okutuusa omulanga gw'abazadde n'abasomesa mu bakulu bekikwatako. Omulanga guno nze nkimanyi bulungi nti buli RDC abeera mu kitundu aba mubaka wa pulezidenti. Ate ekirungi RDC njogera naye ne KAO osobola okwogera naye tulabe nti batuukiriza pulogulaamu za gavumenti bwe zijja n'emiranga gyaffe gye tukuba eri gavumenti ibe nti gibeera nti gituukiriza. Kansala ow'omuluka ogw'Ekafumu mu Town Council ey'Empigi Ben Baligeya n'akulira abakozi ku disitulikiti eno Moses Kanyarutooche boogedde ku mbeera eno. Tukyali bubi nnyo, tuli bubi nnyo ddala naddala ku sayidi eya secondary ne primary. Tulina amasomero abiri aga gavumenti aga primary, secondary tetulina amasomero wadde n'erimu. Abaana okuva Ekafumu ogenda otuuka wali secondary batambula kilomita 7. Yes, the government has a plan to provide a secondary school funded by government for each sub-county and a plan to provide a primary school, government-aided primary school per parish or per ward if it is in the Byamutale Kizito, Salt TV.